kali akakere kate kasobola kugula mmoloka nibi bine bizanyo ja police kiri mu kitute as exhibit ate kati temunabana kulaba kwa ate kati omuntu mumugambye buye postingire kuli tulaba bantu kugamba nengeri je mutanishinga erinya lyo omuntu teba professional sanze mudidde media mubatadde wali bali eri bonna balinda kunswaza mbunga abantu ala ku police banange ekomera lya buli omuntu jail is for everyone liringa dwaliro you cannot avoid jail wiza nokuba oyita buyisi muntu we bamutidde ne bagamba ngawo amanyi bana abafu engeri enonyereza yabwe jail modern wewe sumama you know that you had why did you pass here you go neri nokuba why is it that you are alone ngati simade sina kuita bantu bonna kuba Peter nzika let us you go help us you make a statement ngaba kwezingira ka bebintu byawe neze sijja kubatya gwe mukuru mirondo sima mirondo jannalero era naye waliwo abakusingako ebyo bintu biteeka mu sente zaffe oyo mwana kubagamba abba agenda naferera ku bantu kwe mmotoka yange yagitwala nagenda neyefuula ngagulira nateekamu abantu abalage mmotoka ya bbeeyi nagenda abalage aguliremu ettaka esimanya abalage ettaka eritali liryeni bagikuwadde smashed it naye kati omuvubuka olwajja tasobola kusula we tukyabuuliza omusajja tumunoonyeza weeks 3 abuze mmotoka yange baji yagitwala namu olwokuba yajja abaako ebintu byabawaayo nga bano abaana bagayo babasolooza kati ffesebo tufiirwe mumulesewo connected wamu nedda basibu ninga bannayuganda tulina okweddiramu era nze ngenda kuva waggulu nga nkubira omulanga gavumenti yaffe naddala President Yoweri Kaguta Museveni President checkinga nnyo abasajja bo bano abasajja balina emitego kandabe kamalo gibala emitego milioni 810 kati bakategulako gye wajjanga okutegululako akategululako obukadde 2 egisigadde gikulinze bantu bali eyo bali awo okugolaba omuntu kati wasindika abantu bagende bawa abantu tent bateekayo 2 nga balinga batereddewo bali abo opposition platform buli yenna yakayiga okwogera mubadde mugamba mutya abantu mbatwalire ku bintu kiri kyaguddewo ekiba kiguddewo cannot be reversed kakati kikyo kiba kiddako what's the way forward parliament mu kifo ky'ababaka abakuvaayo ne batandika okuleeta ebintu ebitagasa ggwanga oli n'awanika omukono who is Brian White that man I saw him giving a lot of people fuel is it funded by mafias even he took a full tank can we debate about that sure mulitiba n'abasajja ababonyabonya buli muntu abannyonnyole ani amugira jjaja ayogere bano bajjaji bemuwa obuyinza obusukkulumu ng'olumu tebasa yes kirungi nnyo kooti okubeera independent kirungi that is 100% correct kooti okuba naye bannange wa kino kinagenda wa gundi chief justice usajje bo betaga kutunula omuntu bamukuletedde gundi ya evict 20,000 people nga you go and evict them in fact by 2 they should not be there panagewa there are things which need to be reviewed yobitu nembitambo ekikuyitirako muyina mukama wamwe president ekibi wano buli omu ayagala kuba president ndozoba nebiwandiko bibabuzabuza kwogera nokabati wa president gundi wa gundi president aliyo mukaguta mutwalire abagamba ebantu bano betaga kujjawo manye nti wayi mukulu w'eggwanga gwe teri agenda kukwetikisa musalaba
MPs mutuyambe ku bavubuka mubatandikire weeje obuntu tugambe nti abavubuka wano abe district gundi bakuŋŋaanira wano bwe tubenga rehabilitation centers tetunaba kuziteekawo tubeeka abavubuka tubakuŋŋaanyiza buka bajja tuuka okubanga buno obukuumi bwe tusabanga nabo tebakyabutya ani nabo emundu babeera nazo babuulira ab'ebirango abasomanga edda ebirango bagamba buli awulidde ategeeze gwe kikuwatako babuulidde so ekingenda okusaba owekitiibwa honorable waffe omwagala Rebecca Kadaga ng'abantu bano bakukaabira ebizibu ne bakugamba totuuza nkuŋŋaana naffe vaayo kuba n'abasajja bano kale abagagga ennyo kuba kati ffe tuli bagagga basitipedi baga tutambula tuwa bantu tukasuka busente tetulinaawo gundi baga ffe tuli bagagga basitipedi kitegeera bano abagagga bano abalina balandiroodi abo tetulina nnyumba naye ng'ennyumba ffe tuzirina naye tetwetaaga gamba bantu kuba ebyo tebibayamba tuyamba omusajja oyo ajja nnyonnyole ayambeko ku gavumenti okufacilitating abantu abo ku byokulya n'omulala alina ekirowoozo ng'ekyo akyagamba owange ate zaabadde zigenda okuzimba waliwo enamenyeseza abantu tebaziridde buli bantu benamenye bye baziridde. You should learn how to discipline these people. Tukusaba busabi kitiibwa kyo kinene naye mama speaker embeera ati si nnungi poliisi nabo mubatunulemu bali ekwambala bitogi nakola decision zitaliimu makulu omuntu aguze ekintu mbobutaining gutuzi banoonya nabutabo n'ajjamu ekintu n'akiteeka muli Line bamubuuza musango kigwe nakoze deformation is it of a car nomugamba seba afande kiddemu obtaining it you obtain it by force pretense I paid. If this person is saying that his car is worth it, let him sell it and pay case. But why would really police involve itself in drama? Or did they get the woman gendo jimidireko kati ati tumutitu gwanga iki amanya taina free. Whoa we Zemba security. Mugenda kusemba nabyo naye mwetirize. Igwanga ddyo lyeyongera bajja mubwesigwe. Museveni gwe muteeka ku nninga gwe muteeka ku ki gwe muteeka ku mitego gwe mu frontinga ne filimu za mwagenda zibaleka mujukira mu musule no mba civilian yasule eri mu state house soko kagatta awo ngo kagatta tulungi yali eri mwe muli eno tuweereze nga tuweereza bulungi eggwanga you are paid good money you guys we innocent n'ekintu temukiryamu nga temukiwa bikuta akati obalaba bajinza okuvaayo akakiiko kasaba Brandwhite aleetebwe yatuvudde naye nze ne mumumanyira ne munepankirako nga mbabulira bintu bya ggwanga sina gye nja kujja temumumanyira temuyina tulina obbagamba nze kuba mumanyi bye mugenda okuzzaako abamawulire kakati ekituukiddwako awo nga Brandwhite kyajja yeesowole ennaku ezo bbiri navoola siina gwe nzivudde buli omu munnyonnyodde kuba na responsibility lino eggwanga lyaffe temuteekawo ebyo muno yatuvudde nnyo agamba ati ati nno tusaba motoka niteekamu obukyala nedda muzaagala zino zibeeramu obukyala obuzina obwo bwe butyo bava buweevinga ffe motoka ey'emiliyoni 10 bantono nnyo ku mubaka kubanga tutambula nnyo mu nguudo z'ebinnya
temuvaayo mbusimanya mutadde ekiwandiiko kibakuntumye era mugenda kwetuma mwekka. Ffe tulina okubannyonnyola mutuyambeko. Poliisi kimanyi mugenda kutega obutego 6 ne ku butego 6 ninaka ebina mwina mujja sigaza obwo mukole ebintu ebyemuteekeddwa okukolebwa. Poliisi mwina kuba mikwano gyaffe ku ground naye mwe you are behaving like militants. Abamilitary bali abasirikale olaba n'abamajja ate baddaddamuko. Nze I've ever seen Abel Akandiho going to Kiseka nakakanya abantu n'ayogera nabo, but is a high decorated military gund. Ne police Uganda arrest. What did I do? You will be brought here. Gwe chofa kimu muntu kumuleta bamuteke yeri was. But do you know what we transpired? Gwe kubanga oli wasoma naye wagwanga lyo kati olufa batafuna baso tugogo ava mu family oyina akagaali olwo tomanyo yadde wa police no mutogenze kufa. Connected yali connected yabakulu bonna abamanyi yo kubira bukuza IGP gamuyita atia IGP abawa abantu bonna you are oli waba Ugandans, you are for all Ugandans. Any officer temuina kuba biased kubanga mbobona alina obusente temuina kuba kola ki nemuletera ekitongole kyennyini abantu okukivaamu ne bagamba ate abo twabajja mudde obwesimu mutuyambeko. Ffe tuvuddeyo kwogera nti abantu nze kinzijeyo leero njogera ebintu bino. Abantu olukulaba bali mu kintu bali babalaba kisebo tuli ku bizibu mamateeka naffe gatunyiga. Emoka yange nagireeta ensaliddeawo ssente omuvubuka ali eri yaweza munnange ate munne kati ndagiwa. Poliisi yaganye okunyamba eri awo ati atentandike kunoonya minister wa security. That is too much. Is supposed to be overseeing security. Sate kutunulira motoka ya Brian lwaki yaganye okusasulwa. Bibya connected bitugamba tumenya abantu n'obuntu ekyo ekintu ekisobola okusalwawo KMP ekisobola okusalwawo ani yenna we sit down naye mulu okuba give him bond. They will come back later. Tulese omuntu lwaki mutu omuntu nga tetwogedde so kibyo naye nga n'abagula abo abandiko ku internet bannange mwogeremu batono nnyo abavubuka baawaawo simanya waabo munyambe bakati manyiko baba 3 mwongereko abantu bangi bagendere ddala okunyikiza ya Brian White bwanga bwali omusajja omubi nga bamuleeta okudivertinga omuntu ate omuntu gwe baagala bamudivertinga kati gwe bayinza okulaga omukazi oyina omukazi gwe wasiimi nga bakuleeterawo oli era mugamba mulinde mukyala wange oli bwanadda nje kubeera kuno era bw'otwala oli oba kimalaaya oba mwezi so wano ffe kambabuulire ekiriwo buli omu alina kwongerako tafaali ku ggwanga. Bino ebyokubabuzaabuza simaya gundi yajja kukola bwati kuzikiza gundi nti munaye simaya naye baba bimulemeredde binemereddewa sina gwe najja obukadde 4 mu 5 mbukole ekiseeki obw'abantu sibusobola temunesipata sibusobola nkolako benfunyeko tulebe nti eggwanga litambula. Eggwanga si lyange lya His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni kati gwava mbu wajja kubuzaabuza think twice Katonda yapingira abantu. Linavaayo ali mu kalumu yenna kamunyiga atuuyana akati waliwo nojja n'olaba ono kino ekiyenge
ekiyenje gwawe yita munno omuntu ekiyenje gosose ne wetunulako bali abisupplement bonna bali abanyampa bunyampi tebalina kye bakola abasiriwala busiriwazi bamanyira abantu toyina nakyo oyina newammwe tosuubira nakudda bali ku president ne bavuma mbufe wano tewali ayinza kujja wagenda otya nonsense olukuba mbu simanya oli awo bayigalina okuteeka wali ka fulaga n'atuula awo bambadde buno butopi muno omanyi bawe mulandi balowooza nti obago bwe banakigamba ojja kityo kyogera my dear nze nkimanyi babagamba mbu muntu akule simanya nina tempa nja kwogera bingi simanyi enseera be nga bwenfaanana nze sinoonya bululu temunepankirako sigenda kunoonya kalulu mu ggwanga lino bino byemusuddiyo abantu omuntu ayogerako n'abantu naye gwe ebintu obitegeera lwaki weesimbawo ku kyomubaka weguli omubaka waawa nze ndi mubaka wa lubuto lwange nesimbawo ku lwa bulamu bwange bw'olubuto lwange ne ku lw'abaana bange ndi mubaka wa famire zange n'abakozi bange nze mubaka waabwe gwabaliwo ku lwange kibye mubeeramu oyo nosensi biki tulwadda kwepikapikawo muguze ebivubuka biri okwo muganda wange ekituufu kyo kiba kituufu abantu temwagala bamanyi naye abantu balina okumanya people have to know jaji yasayinize bajjewo abantu bannaye nze nina munyiivu nnyo kuba olwaliro ensonga zange zibadde nnyingi kati ndoza bagenda ne balaba kino nedda okubateera ssente ku mmeeza kino kye nnakola takikola nga saagala bambi kuddaawo muteeke nga gavumenti y'omusajja ku lukongoolo teri gavumenti ekkiriza nga ssente zizo si zizo kuzijjaawo ozibajjako ng'ozibajjako oti era mubinnyonnyola abo abatalowooza abatagatta kati gavumenti ng'engulira Range Rover emu 2 3 kati ndeeta ne moloka endala 6 kale era yangulidde embuzaabuze okumanyika ku wooli wate simanya okumanyika era abavubuka niyagambye abavubuka tunabanda kufunayo miliyoni 10 nze nabagambye nali bulijjo ngenda neno propaganda bagamba Museveni abba kalulu nedda musajja ayina abantu be mu kyalo bino byonna bye twepankira ku Facebook otuuka n'obabuuza mwami gundi mumumanyi ne bagamba waabwe kati gye bakuliza independence enewedde nagenda okulaba abantu bagamba tokedde kutubukerezaako kola twagala kulaba mukulembeze waffe tuludde ebbanga nga bamukyalo yiri naye bwodda ku gundi ku Facebook kuno basiko beseka agenda ddi simanya biki mutugasse mutaddeko muhoozi mutaddeko mama kataha mutaddeko buli kimu akafaananyi akaeke kasookaawo bafuna ono gwe bakozesa gatoyete paka bankozese etoyete eba enyuma zenna kyendaga negwe oli eyinjala ekuluma but muvenga ku bantu abasinga kate muyige ku bantu musiime Africa feyo endwadde y'obwavu etuli muli katulinda abajja kuba tukyaliriwokko tuleetera tulabe bokye bagenda oba mpiso bagenda tukubanga za ssente oyingira kiriniki newakuba empiso ya ssente katulinde they have to sensitize us batubuye tugenda kukola tutya batulage ngeri gye tuyinza okuligroupingamu tuyige okwagala one another nti basobola okukuwa ssente ne muzigabana n'omuntu gw'otomanyi omukyoli naye bino bye tulimu mwana mpaka jakange
wawe kuba Katonda n'ensi yange baleka amagamba mweyagalize nammwe bambi abakulu bakama baffe abali mu kukolesa obukodyo pulezidenti agenda naye obukodyo gwe kakuleseewo akakodyo ko kooza nnyo temanyi nti bano abantu bagamba omulya mamba ab'omu mulya mamba ab'omu ajja kubeera eri mmwe ngendo kibookoze mufuna ekyokutereeza ekintu abantu batereere mwesinisa bannyo omulabye ke tumukozaako agenda kutya genda kutiira ddala gomanyi TV zonna mubitaddeko titubitaddeko abantu bakaaba nnyo beeyongedde okaabo so buli muntu gwenkoonyeeko wetiriizi mwabo ku internet abeebweru awo abavumi babongere ku ssente mufune ne bannammwe nga 8 muvume awulidde nze munete mulina kyemunzijjako ndi wange muli wammwe gye mwagenda okunoonyeza akawogo segera bulungi nze ndowooza n'abasituzi b'ebizita abo bafunayo kasente nze ndowooza obudde bwe mumala nga mubutadde ku nze mugende mufuuke ba Mr. Universe zirimu akasente ez'abakanyama kati fe bamusujja b'amagumba agali mu Twitter fe katufe mwenga mweyagala tewali problem. We love you with your bodies zakabye zitabu n'akasente mu mpale ke muyinaako. Amina mubeere bulungi.